wawulira engoba bayi nga zitakira okuva eruuyi munnange nga n'amakooba geesooza wamu n'obujogolo, gwe togaana kudduukirira okuggyako nga oyagala fuuka gwe bagamba omukalakata, kubanga ye talowooza ku kiri mutuukako. Sebaddusa nteme baleka emisala mu kyalo, naye newakuba ekikayi tekulaganyisa na munno, mulimu ebimu munnange ng'oteekeddwa kubaawo. Kale bino bikulu kusoma, budde obw'okusoma. Tugenda kusoma ku kye tuyita okweriisa enkuuli. Okweriisa enkuuli kisoko, naye ekigambo kino kigazi, kirina amakulu mangi. Tulina enkuuli ezoogerwako engeri abaana abato gye balyamu emmere. Omwana omuto oba wali omwegendereza engeri gy'alyamu emmere, alya emmere nga emyaganya gino egy'engalo, emmere eyita mu myaganya gy'engalo, alya omwana aba bato alya nga gino emyaganya gino emmere eyitamu. Tugamba nti omwana yeeriisa nkuuli, aliisa nkuuli. Kakati omwana aliisa nkuuli oba yeeriisa enkuuli mu bubuufu obwo. Naye okweriisa enkuuli mu lulimi olw'abatabaazi kitegeeza okuwaga okw'amaanyi. Bwe baba nga bava ku lutabaalo n'obuwanguzi, bayita mu byalo nga bawaga. So waliwo n'olugero nti emmere ey'abatabaazi nkuuli, olutuuka nti baayise muno nga beeriisa enkuuli. Okuwaga okwo nekiri eky'omwana omuto, ekyo kyonna kyetoolera ku kigambo nkuuli. Kankomekaawo kubanga obudde ndaba wano butono, naye nga waliwo nekituyita okuyisaako enkuuli. Kino kiri mu kuzimba, okuddira olufu oba olufuufufuufu, luyita olufufugge olutabuddwa obulungi n'olusiiga ku bisenge by'enju. Okwo tukuyita okuyisaako enkuuli. Waliwo ate okulya mu nkuuli, simanyi oba akadde tekabitemeyo. Okulya mu nkuuli, okuwanda obulusu mu ngalo ng'olina omulimu gwe weeteekerateekera okukola, naddala nga muzibu kulima. Abalimi abo balina engeri gye balya mu nkuuli. Nabo n'abo abagenda ositula ebizito nabo bakikola. Kansiibulire wano kuba akadde kagaanye weewaawo.